Of course, it's for nominations. That's how we nominate. I'm trying to get the same people as I'm going to win. But then I'm nominating. I'm very long and nominated. I'm a public entity. I'm being nominated. But officially, the campaign is a good ground. Is it scientific? Not present. Shengen up in Polonia, Avalonzi Bangi. Onto a couple of ways, you know, I'm seeing the end of the couple. The end of the couple is an engineer. Ebizibu bya Kyengera bimanyibulungi kuba mazeemu emyaka 12 nga nsula mu Kyengera Town Council. Ate siyuga ne nsuubira bayinza okuba nga Chameleon bamulabyemu obutabeera dependable ekibuga ndoza baatiddemu nti bayinza okikwasa Chameleon oba oliawo nekyanguyira NRM okukitwala naye Lukwago nti ye musajja abaddewo akulazeeko n'alemera ku butale bodaboda buli kimu n'akiremerako amanyi amateeka nti alisa ali tested nti noza ate babwaine amanyi Chameleon okusinga bwe mumanyi kuba babadde mu bato zaabwe nga nze ffe tuli bali tubalengera so aba babwaine nga tatadde trust mu Chameleon naye babwaine si aveting aha yalonda olukiiko ate kati babwaine alowooza byaggwanga bino ebya politics bye tulimu si byakuyimba neno different story si byakuyimba kubanga nange nina ekibiina ky'endongo naye taata wange si yasoloza ku mulyango nalonde nga taata gyasoloze kuba yeyanza so bino si byakuyimba mu kuyimba mukwano gwe nnyo era mutrustinga naye kati bye tulimu ayinza okweyalage nga siki kugambya nzokuba si bonna babayimbi bangi abaze baddaaga abaze bakotestinga mu different posts naye sibonna tebafunye kaadi ya nnyo so tuli batono nnyo bwemba siri omutu kiyinza okuba tulinalo. Thank you.